Government ya Uganda esazewo nti ba minister abatali babaka ba parliament be baba betaba mu lutula lwa parliament olunaku olwaleero basobola okwanjula embalirira ez'ebitongole bya government ezikyali mu bubage ezimanyiddwa nga ministerial of police statements. Chinono chizewo oluvanyuma lwaba minister nga ate babaka ba parliament okusindikibwa mu bitundu byabwe okulondola omulimu ogw'okuwandiisa bannakibiina kye NRM nga bazza bujja aligesta zaabwe. Kino we kijjidde ng'omubaka wa parliament owa lw'emiyaga Theodore Ssekikubo ng'ali wamu n'omubaka Barnabas Tinka Simire bakamala okuteeka akazito ku speaker wa parliament ayite ababaka ba parliament okuva mu luwummula dwe babaddemu basobole okwogera ku vulugwa zaalabikira mu mitimba ku mitimbagano ng'akwata ku ngeri parliament gy'esaasaanyaamu ensimbi. Wabula ensonga eno teteekeddwa mu kiwandiiko ekirambika ebyokuteesaako mu lutuula lwa parliament olw'olunaku olwaleero. Saba minister wa Uganda Robina Nabbanja Musafiri ennaku bbiri eziyise yawandiikira speaker parliament nga amutegeeza nti ba minister tebaliiwo okutuuka ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno. Wabula olw'obukwakkulizo bw'etteeka erirungamya enkozesa y'ensimbi mu government erya Public Finance Management Act 2015, minister policy statement ezo minister balina okuzanjula mu parliament ng'obutasukka nnaku za mwezi 15 omwezi ogwokusatu buli mwaka nga nsalesalero no lwe lunaku lwaleero. Saba minister Robina Nabbanja Musafiri agambye kino kye kiwaliriza government okulagira ba minister abatali babaka ba parliament n'aba batonotono abasangiddwa mu Kampala be baba beetaba mu lutuula lwa leero. Twategese engeri yokikola mu kubanga amazima waliwo statutoredde olwaleero 15 ye deadline eyokuteekayo police statement. Waliwo teeka ligamba nti minisita wa docket eyo mwennyini yaba ateekayo bwe tugenda okukikola. Baminisita abamu abasangibwa especially ex officio mwe bali mu Kampala abana abaawo bajja kugendayo naye ogwo omulimu nagwo tugukole. So right, tewali bu Saba minister Robina Nabbanja Musafiri agambye nti ba minister tebasindikiddwa kulondola mulimu ogw'okuwandiisa bana NRM gwokka wabula balina n'emirimu emirala gye bagenda okukola. Kakati ba minister benare era balumirirwa ekibiina kyabwe kubanga omuntu awagira NRM aba awagira nkulaakulana. Ebbaluwa yange wagirabye tebagenda kutunuulira kintu kimu kyokka kya register. Naye bagenda okutunuulira n'enkulaakulana zituweereza mu bitundu. The implementation of government programs and projects. Tebaliyo lwa kintu kimu, abo bantu banene naawe. Abantu ba NRM mwenna tubasaba mugende mwekebeze mu nkalala zaffe. Bwe tumala okwekebeza mu nkalala, mugezeko okulaba ng'ate mutegedde ani yeewandiisizza. Abaafa bagenda kujibwa mu nkalala. Abaasenguka bagenda kujibwamu. Waliwo abaasenguka ne bagenda mu bibiina ebirala, abo mubajjemu. Olutuula lwa parliamenti olw'olunaku olwaleero lutandika ku ssaawa 4 ez'enkya oluvannyuma lw'akabanga nga parliamenti eri mu luwummula. Abatuuze mu ggombola y'ekifampa mu disitulikiti ey'eggomba baguddemu entiisa abantu babiri bwe bafudde mu ngeri y'ekibwatukira ng'omu yeesudde mu kidiba ky'amazzi ate omulala n'afiira mu kkubo oluvannyuma lw'okunywa ennyo omwenge ogumufuukidde balwejiira ng'ensimbi egula muwogo. Omusajja eyeesudde mu kidiba ky'amazzi yesaalongo luwuula John ow'emyaka 65 ng'ono abadde mutuuze ku kyalo Nanjwenge mu muluka gw'ekifampa mu ggombola y'ekifampa mu disitulikiti ey'eggomba era ng'ekidiba kyeyeesuddemu kiri mu ddundiro ly'omu ku bajaasi b'eggye lya UPDF. Nnyini ntebe w'eggombola y'ekifamba Gomba Ssebwami Christopher agambye nti omugenzi kati Saalongo Luwuula yasoose kukubira simu mutabani w'abeera mu Kampala teyabadde agenda kwesuula mu kidiba era n'amutegeeza nti ekidiba kyabadde agenda okwesuulamu n'amulagirira we kiri. Mutabani w'omugenzi nti yakubidde simu abeeka n'abategeeza ku nsonga ezo nti abawaka bwe bagenze ku kidiba ekyo nti n'akwatibwa ensonyi n'ateesuula mu mazzi olwo kwe kuddayo awaka tikyokka ekiro ky'olunaku olw'okubiri n'ava awaka nga abawaka tebategedde ne yeesuula mu kidiba ekirala ekyesuddewo. Amyuka omubaka wa gavumenti owa disitulikiti ye Gomba Haji Nuru Njuki Mbabali asabye abantu bonna nti oli bwe yeesanga mu mbeera ey'okusoomoozebwa ekyetaagisa kwe kutegeeza abantu be yeesiga.
Inga mabega kaa ututegeze dua mtawani wakuwe Kampala nti ya mkuwele kesi muna mugamba agenda wabusanyo kudamu ya mchala brigade ya uyo ba agenda yu na yu agenda kutuka yu basa angavu deyo tifa msanga mkubo na wagama ni wagambi wadeyo wakana isa wanga mkaga ya deira na tukiriza chiyali ya sazeo shoko sula mudamu nwe shukubi za abantu wabida mwine vinto yu kutavudi iza kubile kona mikuano jo ufuno mtu guvulida kwa na yu kutavulida kwa kumutu kuchintu ulusi ya chiba vila kwa kubila anga abantu yosa uloko yu kule bichama. Abaddu ba Allah abayisiraamu basabiddwa okwettanira okugaba n'okusibulula abo abatalina basobola okwenogera ku mpeera naddala mu nnaku zino ekkumi Katonda mwasaasirira abaddu be n'okubasonyiwa ebibasobako n'abaddiramu nga Muteesa bwe yaddira mu b'obugulu obutono. Abayisiraamu olwaleero bayingidde olunaku olwokutaano nga bali mu mwezi omutukuvu ogwa Lamanzaani ng'emu ku mpagi enkulu ezinyweza obuyisiraamu. Akulira ebyeddiini ku muzikiti gwa Kampala mukadde Sheikh Imran Sali ategeezezza nti abantu bangi abandyagadde okusiiba oluusi balemererwa olw'obutabeera na byakulya kwe kusaba abalina badduukirire bano abali mu bwetaavu. Naddala mu kkubiri n'erisooka ery'okusaasira kwe kwettanira ennyo okugaba naddala nga tusiibulula abo abaasiibye be tumanyi ne be tutamanyi. Otandikire kuba awakaawo kwanga abantu abamu bagenda ate ne babuuka ne bagenda kubalala ab'ebbali nga naye n'abawakasi bamativu ogabanyeemu ato twaleko ne kubalala abayinza okubeereyo nga nabo tebalina kibamala. Wa anzir ashirataka la akrabin tusooka n'abawaka. Mungeri yemu Sheikh Imran Sali asabye abayisiraamu okuyitiriza okwogera ebigambo ebisuusuuta omutonzi waabwe Allah kubanga bya mugaso nnyo mu mwezi guno. Katuyise ebigambo ebimusuuta ebigambo ebimutongoza ku lulimi lwaffe Subhanallah oli wanjawulo Katonda wange oli wanjawulo n'ebitonde oli wanjawulo na buli kintu kyonna Alhamdulillah otenderezebwa matendo gonna gago mu nsi muno ne muggulu. Allahu akbar oli munene gwasinga mu banene Allahu akbar ekigambo ekyo ng'okiddingana ku lulimi kyogere ng'ovuga emmotoka ogenda ku mulimu. Ng'ebulambale okutuuka ku mwoleso gwa CBS Pewoso ogugenda okubeera mu Lubiri e Mmengo okuva nga 2/7 okutuuka nga 2/4 kampuni ezeewandiisizza ziweze era ku mulundi guno zize n'ebintu ebipya ebyokwolesa. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddagala mu Uganda ekya Uganda National Drug Authority kitegeezezza nti abantu bangi tebamanyi nkozesa ya ddagala ettuufu naddala erya habo ng'ate kino kya bulabe era basaanye bajje mu mwoleso gwa CBS Pewoso bafune okubangulwa. Kalungi Kabuye Fred okuva mu kitongole kya National Drug Authority agambye nti mu kiseera kino essira balitadde nnyo ku ddagala ery'obutonde era asabye abali ku mulimu gw'okujjanjabisa obutonde bettanira omwoleso okusomesebwa. Tugenda kusomesa Bannayuganda obulabe obuli mu kukozesa eddagala. Bannayi mulaba eddagala eryo ne mulizanyisa ng'abazanyisa ebinyeebwa. Osanga omuntu mulwadde atadde eddagala mu nsawo aggyayo obwaki bwakanyugayo bwanywa amazzi. Eddagala eryo lye mulaba butwa ate lya bulabe nnyo mu ngeri y'emu gye lituyamba okutuonya endwadde. Kulira ekitongole kya CBS Pewosa Nsindikanja ke omukungu Saulo Katumba Segawa ategeezezza nti omwoleso gw'omwaka guno gwanjawulo ddala kubanga gusiddwamu nnyo obuyiiya. Omwoleso guno twagutegeka nga CBS nga tutunuulidde okuyamba abantu baffe aba driving economy okulaba tubatera opportunity okujja I would say facing off okujja okusinkana bo bengini n'abantu. Kulira essanyu bwe ndabye wano nga mwogeraganya kubanga tubeera nnyo mu office naye naffe kitwadde essanyu kitusisinkanye wano. Olembwe bugagga wano ku CBS FM. Omusawo omutendeke era omubaka omukyala owa district y'e Mubende mu parliament opugulani ya Nakazibwe annyonnyola nti emmere esobola okuvaako obutwa mu mubiri. Omuntu oyinza okubanga walidde ebintu nga era babiteeseteese n'engalo ezitali nnyonjo obanga ekintu mwe babitadde si kiyonjo obuwuka obubeera mu nsi muno nga bwayingidde mu byokulya ebyo already biri contaminated so bituuka mu lubuto eyo ne bikola poison obuwuka obuli mu eryo ne bu-releasinga poison neebeera ng'ekuleetera olubuto okubanga lukuluma. So abantu bangi oluusi bafuna ebintu ebifaananako bwe bityo bwe bamugamba nti food poisoning n'alowooza nti bamuwadde obutwa so nga si kyo.
Olwalere kibina chenare mchingi doluna kuoluo kusatu nga chili munteka teke yoku andisa no kuzobu ja chitabo chawe cha aljesta yaba wakizibabwe nga chigambanti ulijoko nowe katoka linda kusabataka. Wabula vulugu yeto bese munteka teke no. Oluva njimalu waba mkuba memba abe chibina chenare mu okusanganga amanyagabwe tegali kulukalala olwe chitabo chawe chino. Omu kubagudewe chiguo oluva njimalu eri nyalie obutasangwa mu chitabo cha yero buku ya mkwana ganya we milimu mwyafese ya njini ntepewe na remu hajati adija na miyalo uzie mkatundu kafeka na kanze ngabu endaba tukulete dajati adija na miyalo uzia ngayanu kule bibuze mbuzi duale kisinsubuga katabalua mwane nyelezaba kule mbezebe chitebe chechibina okulimba limba President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulua kunte kateke nu wamune chaise okubula nkanya sente ezate kedua mkuwandi sawa wakizibe chibina Ola kwa sose, sija kama tu yaba deruru njinyo, ovalu vinyo. Because stand up tu yaba deso as expected, atene ichilala, chade chana kunyo kulaba anti, abako lako registers. Tuwa saze inga, register tuka yunga temuli manyago, katatenga baga bali imba presidenti, ntibazi cleaninga, katibaa cleaninga manyago nani gasangu kamu, over initially to what we register. Tena mistakes is ogerako ezali zigami wanti zati rizibwa. Mo that same register. Ama nyokuga dingana. Zo iba gamba president indi baki ninga for 6 million fake names. Ate tu wagezi kati I was in Kamocha. So the same problem. Ganamwa ama nyaga dinganwa. Emirundi esatwe na really. Ba stakeholders. Aba kuwasaganye chintu echu. Chaba dechikuranga sicha wenkanya. Okusinzira ku bungi bwa ssente obwabaweebwa n'ebyo mwalimba presidenti ekyo nze kye nalabyemu ng'ekizibu n'abantu okubeera nti abatwala ssente za publicity tebayongera kumanyisa bantu kimala kuba kati tulina kyakolera babbi ba Museveni tetulina kyabbakolera okusinziira ku byayogerwa nze bannaabo baba nanzita banzite naye nge really tosobola kulimba presidenti nti wakiri ninze register ate mistakes zo wakiri ninga ate ne tudame tusanga mu register yema ate mbitundu ekitali kimu oba bibiri oba bisatu oba bino oba bitano nge walala register tosangira mu dalali nya nge eri plain kati ebyo nabireetewa okuba nti omuntu omu akwasaganya agule peni agule ebitabo agule toilet paper agule buli kimu ne kaki nga ayagala afise ssente kitegeeza ojja genda ofulumya ebintu ng'ebimu bifu register before ebitundu ebimu byatuuse leeti kino ekintu tubaze bakyetegekera okumala ebbanga lwaki kirina errors ng'ate baze bakitegekera okumala ebbanga hajati ani avunaanyizibwa ku nsobi zino ezo ensobi z'abantu ba secretariat omanyiza wenjogera nga bagamba mbalwanyisa naye really oli waba kuwadde obuwumbi bwa ssente tosobola fulumya bintu biri shabe bwe bityo ate n'otugamba nti amanya wano weegali ate I'm not impressed na emu naite tuina chakola government ya Museveni wetio katukunga abantu bagende bakolechi bewandi wanga watuta chikola elafe tubatu edide mwenkwi kwa ugena tukukulo ndo mkule mbeze onga tolina mulondira oru sentezo naga kozechi ate na baba wazibye katigonga mantino waweleza sente mufiudi zikole mobilization zikuonga tenga ne unabo mubiaro vana aba district nabote bazira biyekoba nabo bagamba nti tebyabadde mu bajeti kati kumwenani abo mulimba tuleme kwekusanya omululu omungi tebagenda waliko bagenda kuziika na kikutiya kya ssente bote batambula n'ebikutiya bya ssente bawasanga watali bantu ne bawaayo ssente really we can't operate like that mwaka ku mwaka register oli bagisasulira buwumbi ne bubibwa kati ne kati bagisasulidde buwumbi ekintu ekitaterera kyo kyabaali biro byonna president abimanya bamukonvinsinga nibamukutegeeza nga ki ng'ensobi zonna we zitereezeddwa buli kimu bakitereezezza naye ffe ababadde ku ground mwasanze birala nze bye nalabye birala nze saagala kwogera nnyo kulungi y'abantu kulungi ya kintu nga tekyabaddemu ensobi kubanga kati nze saagala kubalibwa ku basiko ssente nga ssaa ziriddeko naye ng'ate abaazitutte weebali naye ate nga abayambako n'okukola balala gugali eyo gekutidde dda kati geebasa mayumba zao that it's bad nole mwano gulira amazi omuntu wa register okumutera wa amazi ganywa ku oyagala kumira akatabu si kirungi bambi tebyanyu haja kisimisa tigena koletera ekibina obuzimu kulondo okujja
Mai, tujja tungirira kubanga era beba mu bye obulyo bakati olaba zino opportunities zisinga ezijja basinga bazeeyambisa okulaba nti nno beegaggawaza kirufuna atafaayo nti obanze banango baba banaakola bata tebafaayo abantu tebakyalumira they are no longer patriotic ndi akola ekintu yes oba akifunyeeko katono naye nga kiri kirini naye bambi abannakibiina tubasaba abatannagenda tugenda tukebere enkalala nangi njya kugenda leero nkeberera olwange wadde olwedde bangambyedde erinnya lyange teririmu neriryo nga teririmu teririmu gwakola mu ofiisi ya national chairman ate munange andi era teri kunze nze kitegeeza era eri ku buli muntu amba uli wamu waliwo issue yawo gye twali twalowooza nti nno bat